okusaayo omwoyo n'okubanga mutuwuliriza. Twebaza Katonda abaleese mu lunaku luno olupya. Olunaku luno lulina abantu ba mirundi ebiri kubanga eno lwakazibwako erinnya nti Easter Sunday. Eriyo abantu abasanyufu ennyo olw'okubanga batuuse ku Easter Sunday ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ate n'abantu abalala ab'enjawulo abatafaayo oba Easter Sunday oba si Easter Sunday. Nze ngwa wombi ate Bayibuli enzikiriza okugwa wombi. Bayibuli egamba nti abantu abamu batwala olunaku olumu okubanga lukulu okusinga olulala, ate abalala mu kukkiriza kwabwe ne balaba ng'ennaku zonna zenkana. Naye nze Mbogo ayogera nammwe Yonasan Kisito Mbogo kanisa Kristo Empaluzi Namugongo, ate nakambawo view yange. Nze sirina lunaku. Nze nina olunaku lumu lwokka ne Katonda lwe lwaleero today. Bwe mbeerawo nga ŋŋamba nti today lwennaku lwe nina ne Katonda era nnaku lwe njagala okukoleramu ebintu byange ne Katonda kuba simanyi oba enkya n'abaawo. Nze ne Katonda nina olunaku lumu. Katonda yalina ennaku zonna naye nze nina lumu lwokka lwe lwaleero. Buli kye ndowooza okukola njagala kikola kati gwe kuba kwenenya kati kuba kwetereeza kati. Sigamba Sunday ku mazuukira gano kati eno Easter Sunday nja kukola kino bwe kiba Monday kuba simanyi oba Tuesday ngisomoka. Waliwo ebintu bibiri, waliwo okufa ne baga nti gundi yafudde tujja muziika enkya essaawa 8. Ate ennaku zino tebakulwisa bintu bye tulimu bizibu ate tebakyakuziika na bangi nnyo ng'ovaawo. Nebayo ekyokubiri nakyo kikulu nnyo kwe kujja kwa Kristo okutwala ekkanisa ye. Kati bw'oba okyalengera ennaku era Desemba wa luno nja kusabira gindi ndyoke nkole bwe nti oyinza obutatuukayo. Christmas oyinza obutagituukako. Easter eri abatagituuseeko. Waliwo dokita nabadde njogera n'abeewange yafudde ow'ensambya. Bwe namulabye nga ndaba musinga obukulu. Dokita musajja w'amaanyi ne byabadde alimu ne byasoma n'ebirala. Yafudde Kookolo. Nengamba kati ono yabadde akulira eddwaliro ery'ensambya, yakulirako emulago, baddokita bameka babadde bamukuŋŋaanirako ne bajjanjaba. Eddagala lyenkana kuba naye yalisoma agamba mutabule liri ne lino naye era yakoze atya. Nengamba omwana w'omuntu ennaku z'empime erangere. Kaakati tetulina nnyo lunaku. So bw'olutuukako wera ne good bw'oba tolutuuseeko. Era njagala okubazzaamu amaanyi mmwe mwenna abampuliriza. Abantu batya nnyo bagwamu nnyo amaanyi ennaku zino enkulu nga zinaatera okutuuka era nga zituuse nga talina kyakulya, talina nnyama, talina mukyere, tafunye na lugoye neyennyika mu mutima. Ennaku zino zonna bwe zijja mbadde njagala okubataasa n'okubayamba mu birowoozo byammwe. It's not all about kulya na kwambala. Olunaku luleke nga bwe luzze bwe luba lujja. Solonga zirukusanze oyimiridde mu Kristo. Olwaleero lwennyini luno olwaleero mukigendereze mu abali wano n'abali eyo. Ssaawa nga 12 senga onooba otudde ku lubalaza lwo kubanga kati era embeera ejja tuyamba mujja kuba mwazeeyo dda eya kaafiyu. Ojja kulaba ng'enjuba egenda bweti ng'obudde bugenda nti ne luno olugenze. Kaakati ng'alidde ennyama n'atalidde enjawulo tosobola giraba. Amiina. Era ngamba abantu mumenyekera bwereere ne mufuna amabanja ne mukola mutya. It's nothing. Lunaku lumu ate ekinene kyalwo ennyo ziba 12 hours. Ziri endala era ziba zaakiri obuba ojja genda weebake n'ebifaanana bwe bityo. Mukama waffe yeebazibwe. So kino mukiyige nga mukijja mu kamwa kange. Ennaku zonna mu maaso ga Mukama zenkana. Olina olunaku lumu lwokka bwe luti mu maaso ga Katonda lwe lwaleero. Bayibuli bwetyo bweyogera nga endagaano enkadde etuwa ennaku. Kubanga endagaano enkadde Musa baamuwa Sabbiiti. Kaakati mu ndagaano empya mu Baebbulaniya essuula ey'okuna Omwoyo Omutukuvu n'aga nti Katonda ennaku yazikyusa. Kati olunaku lwe tulina ne Katonda luli mu kambasomereyo. Tuli mu Baebbulaniya essuula nagambye eyakuna
Hebrews chapter 4 olunyiri tujja kulusanga mu tuteekwa kuba lwa 7 kanve ku lw'omukaaga agamba nti kale kubanga esigaddeyo abalala okukiyingiramu ekiki ekiwummulo n'abo basooka okubuulirwa enjiri ne batayingira olw'obutagonda naye ayawula olunaku gundi ng'ayogera mu Dawudi oluvannyuma lw'ebiro bingi bwe biti nti leero nga bwe kyayogerwa olubereberye nti leero bwe muwulira eddoboozi lyange temukakanyaza mutima gwammwe. Kankaddemu ke mbadde njagala owulirize nti nate ayawula olunaku gundi. Olubereberye yali ayawula olunaku olw'omusanvu, kaakati ayawulayo olunaku olulala nga baluyita gundi. Si Tuesday, si Wednesday, si Thursday, naye erinnya lyalwo ettuufu baluyita leero. Luno yalwawulira musajja gwe bayita Dawudi oluvannyuma lw'ebiro bingi bwe biti ti leero bwe muna nga bwe kyayogera olubereberye nti leero bwe munaawulira eddoboozi lyange temukakanyaza mutima gwa. So Katonda n'akyusa okuva ku lunaku olw'omusanvu, Katonda n'akola adjustment ne tuyingira olunaku olwaleero. Era njagala okugamba baganda bange bwe tukkiriza Kristo naye nga bo bamulabira mu ango ndala aba Seventh Day nti olunaku lwavaayo ku Sabbiiti gye babadde bamanyi. Kristo Yesu yennyini Bayibuli emwogerako nga kaakano ye Sabbiiti, ekyo kimu. Naye Katonda olunaku yalukyusa n'agamba takulinda lwa Sabbiiti. Kati enkaayana ze mbeeramu eyo, Sabbiiti liteeka kuba lwa mukaaga, Sabbiiti lwa Sande, byonna mwembi mumala budde bwa bwereere. Katonda olunaku yalukyusa ng'alukyusiza mu musajja gwe bayita Dawudi. Bw'aba alukyusiza mu Dawudi kankuwa ekyama ekinene ekigenda ewala. Mu Dawudi munda mulimu ani? Kristo. Kitegeeza nti okuyita mu Kristo Yesu Katonda yakyusa olunaku ne lufuuka lwa leero. Leero bw'obanga wooli lwe lunaku lwokka lw'olina ne Katonda wo, na buli ky'olina okukola kyonna ng'okikola ne Katonda, okikola mu nsi muno oteekwa kikola leero. Kwenenya leero, kulokoka leero, kusonyiwa gundi leero, obulamu bwo obuteekateeka leero. Ebyaffe tebiriimu munnange olwa Sande, era bwe nagenda ku kyaki nja kwenenya nga mbeere musumba nsabire n'ebirala, oyinza okufa ku Saturday. So omukisa gwokka gw'olina n'olunaku lw'olina ne Katonda leero. Mukama waffe yeebazibwe. Na buli ky'olina okukola ne Katonda leero, buli ky'olina okukola obulamu bw'okubutereeza leero. Amiina. Ekyo nkimaze. Olunaku luno mu nsi yonna bajjukira amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Era abantu bangi basanyufu nnyo. Abantu baguze ebirabo ne babiwa bannaabwe, abantu bategese obubaga newankubadde nga buno obulwadde bwabuguddemu. Ne mubadde mujja mukiraba emyaka gyonna gye mumaze ku nsi, abantu amazuukira era abantu boogera batambula basanyufu kaakano. Haleluya! Azuukidde nga bwe yagamba, essanyu ppitirivu. Eyasuza nga atamidde, eyasuze nga ayenda, eyassa omuntu bonna haleluya azuukidde nga bwe yagamba, essanyu ppitirivu. Kubanga Mukama waffe akoze atya? Azuukidde. Kaakati nno njagala okwogera nammwe abakuŋŋaanye, nammwe eyo abampuliriza, kirungi nnyo okusanyuka n'okwogera nti azuukidde. Naye twagala okumanya ekisinga ekyo. Abantu bangi mbalabye nga basanyuka, naye nga basanyuka essanyu eritalina makulu. Abamu kankyogere bwe nti ng'abamu essanyu libamenya naye nga libamenyera bwereere. Oluvannyuma lw'essanyu eryo nga tewali kirala kiddako. Gamba kandeeta ekyokulabirako. Nze nange omupiira naguwagirako. N'olwaleero nsoma mu mpapula z'amawulire ne ndaba n'amawulire oba ne ngabula ku leediyo ku terefayina n'ebirala n'ensanyuka ttiimu gundi ng'egobye. Naye ekibuuzo oluvannyuma lw'ettiimu gy'owagira okugoba era n'osanyuka, what next? Kiki ennyo bw'olowooza ennyo ky'ofunamu? Arsenal yakubye. Ekyo ekigambo olukimala n'essanyu eryo erisooka, gwe kennyini osigala tolina ky'ofunye. Oba ntegereka mu kyenjogera? Ebintu bingi ebitusanyusa naye nga bikuleka awo. Abantu basanyukira empaka z'emmotoka bwe ziba zinaayita Namugongo, kyali wajjala balina we bateega waagirabira yo neegenda, nosigala ng'oleekaana ne biggwa. What next?
kakati bw'otuulawo n'ogenda naye kulekaana kwawe nfunyemu ki motoka zigenze n'ebirala abavuze oluusi abawangudde bo bafunye ssente n'ebirala nze nfunyemu ki nga kiyise kigenze obudde bwe wawaddeyo oba otaddemu ne ssente owa boodabooda akwanguye obeere wali walabye nekyowalabye tekikyakomawo mu bwongo ekyo nakyo ndowooza singa mbadde nayogeranga mukadde wange oba muganda wange Sulemaani n'aligana nakyo obutaliimu nagoberera mpewo okimanyi nti emmotoka ekuyitako uyagirese mu sekendi nga 4 nga tokyagirengera kakati nga n'ekifaananyi tokyasobola nakukikomyawo bulungi ekyo nga kiwedde kikoze kitya kati ensi bwetyo bwefaanana n'ebintu bingi olwaleero abantu basanyufu nnyo era mu kusanyuka kwabwe abantu babasedde ebintu ennyama bagyongezaamu ku bbeeyi tooki bagyongezaamu naye oli afuba waakiri ne yeewola nomugamba kiki anti lunaku tumanyi nti yazuukidde kakati n'amaliriza okulya n'asigaza kuwa bujulizi kakati okuzuukira kuleme kuba kwakulya mmere muceere n'okunywa sooda n'okuzimbya olubuto mu ngeri eyo enkeero ate ogenda ogaggawaza abaasoma obusawo kubanga era oluvannyuma lw'ennaku enkulu abasawo bakola nnyo babalekesezeza embuto nnyingi omwana olubuto lumuba n'ebirala bo bamanya ne bagala ennaku yabadde sabadde enkulu omwana yavuubiisa ennyama nnyingi ng'ate teyayidde n'ebirala ng'amanya nti neyetaaga eryebiruka neyetaaga kuddukamu katono ekyenda kito olubuto nga bayoola ssente kati baziyoola nga baziyoola ku ffe bamutamanya olunaku twalwagadde olunaku twalusanyukidde naye amakulu gaalwo tetugalina oba ntegerekese kyeŋŋamba edda ennyo oba ne kati bikyalunga abakazi bano banookula tebawulidde lugoye lwa paasi kakati nolabanga abantu tebakitegeera okuzuukira kwa Yesu Kristo tekunnategeerwa bantu amakulu geegaluwa kulya kunywa kwambala oba n'abalala bakitawe era ate ndowooza korona yatukoze bubi nnyo naye ate ku ludda olulala buli kijja kirina sayidi zombi kakati yatuyambyeko abatamiivu babadde nabo bajja kugenda nga batamidde nnyo bawunyirire abatatamidde avaayo era bwavuya agukeera n'okukeera tugendako mukyakirero omanyi yasuukidde nga bw'ataga bw'ati nadda ate n'agunywa bubi nnyo kubanga yakoze atya kakati n'olabanga ekigendererwa ky'omusajja gwe bayita Yesu ekyokufa kwe n'okuzuukira abantu bangi tebakikoze batya so kati ffe twagala okumanya mu budde buno Katonda bw'atuwadde lwaki Yesu afa eyo ensonga okuba esinga okuba enkulu kubanga okuzuukira tekubaawo era tekuba n'amaanyi awatali kufa awatali afudde tewaba kuzuukira mukama waffe yeebazibwe ate bwe tunaatuuka kuzuukira ate era okuzuukira manya okufa tekuba n'amaanyi awatali kukola ki kuzuukira so okufa kwa Yesu Kristo nsonga nkulu nnyo naye n'okuzuukira kwe nsonga nkulu buli kimu kiwa kinne waakyo amaanyi okufa kwa Yesu Kristo kwe kuwa okuzuukira kwa Yesu Kristo amaanyi ate era okuzuukira kwa Yesu Kristo tekwali baddewo singa okufa kwa Kristo tekwaliwo mukama yeebazibwe nnyo kati ngenda bigatta byombi mu budde buno obutono nemena bamalira budde mwagala genda kulya nkoko zammwe ez'oluwombo nammwe yabatuwuliriza naye katuwogere lwaki Kristo afa lwaki Kristo azuukira Kristo bw'atafa kiki ekyalibaddewo Kristo bw'afa naye n'atazuukira kyo kyalibadde kitya mukama waffe yeebazibwe so katubigatte byombi mangu n'ebirala abampuliriza eyo n'abali wano njagala musooke mutegeerere ddala nti Kristo Yesu gwe twogerako senga tubadde tunaamusoma mu bugazi bwe n'ebirala ye Katonda yennyini yakola eggulu n'ensi naye olw'omulimu guno n'olw'obwetoowaze bwe okwagala okununula abaana b'abantu eyeeyambulako obwa Katonda bwe najja mu nsi ng'ayita mu mukazi eyali tamanyi musajja oba ataabeera na musajja kaakati n'azaalibwa ku nsi kuno n'abeerako emyaka gyalinga 30 n'emyezi nga 6 ngambye nga kakati tomuddawo kumala budde kaayana nedda tegyawera nga nkozesezza akagambo nga kaakati bwe yamala okufa yazuukira era bwe yazuukira n'addayo mu ggulu olwaleero tujjukira bujjukizi okufa kwe ate era tujjukira bujjukizi okuzuukira kwe mukama waffe yeebazibwe naye nga makulu ki birina maanyi ki ye lwaki tulina obijjuvu
kubijjukira. Mukama yeebazibwe. So okufa kwa Yesu Kristo ekikuleeta okuba n'amaanyi kwe kuba nti Yesu teyafa olw'ebibi bye yalina, kubanga Mukama waffe Yesu Kristo teyalina kibi kyonna. Ffe okufa kwaffe twakufuna okuviira ddala eri ku Adamu bwe yayonoona. Adamu ne mukazi we bwe bamala okwonoona, okufa kwayingira. Katonda n'alangirira okufa. Yali amaze okulabula Adamu n'amugamba nti bw'olirwa ku muti ogwo ogenda kukola ki? Kufa. Adamu n'ajeemera Katonda, omuti n'agulya, Mr. Kufa n'akola atya? Naye okufa okwo okwayingiranga kuzibu nnyo, nga bwe kumala okunyweza bwe kuti tewakyali kyakukola kirala, oba olindirira kusuulibwa mu nnyanja eyaka n'omuliro. Katonda kyataayagala era Katonda kyataagumiikiriza, kubanga Katonda atonda omuntu ng'omuntu we amwagala, ng'omuntu we, kubanga Katonda akola omuntu ng'amufaanana, nga Katonda n'ebintu bingi ebirungi byayagaliza omuntu ono. Mukama waffe yeebazibwe. So Katonda bwe yalaba nga kiri bwe kityo n'agamba nedda, tekingasa kuba n'abantu nakola mu kifaananyi kyange nga mbaagala, naye kaakati olw'ekibi nga bafa bagende luddawa mu muliro. Katonda kyava agamba nti obwa Katonda tebungase, n'abwambula. N'akuba pulaani eyali enduka obulungi ennungi, n'aga nti kaŋŋende mu nsi nzaalibwe. Kuba senga bwakya buki ne wabeerawo omuntu gwe bayita Yesu ng'abantu tebamanyi gy'avudde. Kyali badde kikulekule, musambwa, baali muyise ebintu bingi. Gwe naawe lowooza nga muzuukuse ku makya mu nnyumba yammwe gye mwaggadde obulungi, ne musibira munda nga tebagigudde, ne musangamu omuntu ng'atuddeawo oba bebbi, ne munoonya wonna we mulowooza we yayise nga tewali. Ekyo muba mulaba kiki? Mukuba n'enduulu ne muyita abantu. So senga Yesu naye yajja mu ngeri yetaategeerekeka. Twali badde tulaba omuzimu, twali badde tulaba omusambwa, twali badde tulaba ejjiini, twali badde. Katonda n'aba mugezi. Katonda n'aga nti abantu bano genda mu nsi nakitegeka nga bayita mu mukazi. Ekyenjawulo ekigenda okuba ku nze, teri musajja agenda kunzaala, kubanga olwedde wendi ngenda just kukolamu katono kukka wansi mbeere mu mukazi, banzaala ensinga endaba baleme kulowooza nti ndi kikulekule, ndi musambwa, ndi muzimu n'ebirala byonna bye baalirowoozezza. Nzaalibwe nga bwe bazaalibwa, nkulenga bwe bakula, n'oluvannyuma mesegi yange n'agibawa nga balaba muntu munnaabwe gwe bamanyi we yazaalibwa, gwe bamanyi bwe yazaalibwa, gwe bamanyi bw'azzaakula. Babadde bamulaba mu buto ng'adduka agenda emugga, badde bamulaba mu buto ng'adduka agoba obukoko wakazadde bakayingize, agoba obubuzi ku ttale. Kakati bwe ndaleeta mesegi nga nninga omu ku bo, ndowooza abannanyanguyirwa okuntegeera kuba bano aba balaba muntu munnaabwe n'ebirala ebyo mbyogedde bwogezi. Katuddeyo wano. Katonda bw'atonda omuntu yamutondanga mutukuvu. Naye omuntu n'ayonoona. Kati njagala ompulirize bulungi. Omuntu eyatondebwa Katonda bw'ayonoona, njogera ku Adamu ne Kaawa. Waliwo ekyabaawo. Kiki ekyabaawo? Ekibi kyayingira munda mu bulamu bw'omuntu. Omuntu ataatondebwa na kibi, omuntu eyatondebwa nga mutukuvu, bw'ayonoona ekibi kikola kitya? Ekibi bwe kiyingira, Katonda n'agamba tukoze tutya? Omuntu kati yali omutuukirivu amaze okwonooneka. Kati njagala ojjukire nti ekibi bwe kiyingira mu muntu kyayiyonoona bulamu bwe. Obulamu bw'omuntu oba bw'ekintu kyonna buli mu musaayi. So ekyo kitegeeza nti ekibi bwe kyayingira mu musaayi bwe bulamu bw'omuntu. Omusaayi gwayonooneka, obulamu bwafuna ekibi. Kati omuntu n'aba ng'alina ekibi mu musaayi gwe oba mu bulamu bwe. Omaze okukitegeera nti omusaayi bwe bulamu, si bwe kiri? Kaakati awo omuntu n'atambula ng'alina ekibi. Naye ne kano kajjukire bulijjo nkabagamba, naye n'olwaleero kateekeko ennyo omutima, nti omuntu yenna azaalibwa wansi w'enjuba, oba musajja oba mukazi, buli muntu yenna azaalibwa atwala ku musaayi gwa taata we. Amiina. Gwatunuulidde wano watwala ku musaayi gwa taata we. Oyinza okuba taata wo tomumanyi, yafa n'ebifaanana bwe bityo, you see a point, naye lonna omusajja yakuzaala. Oyinza okuba taata wo tomumanyi nga maama wo kwolwo yabeera n'abasajja nga mukaaga, ye tamanyi yakuzaala okujjako nga babakebedde. Kaakati ekyo tekitegeeza nti tolina taata.
bonna taata era watwala ku musaayi gwa taatawo kati naye omusaayi gwe watwalako gwali gwamala dde okwonooneka kubanga tulaba omusaayi gwa Adamu ne Kaawa be bantu ababiri abasooka okutondebwa nga gwakola gutya kati tegeeza ffe ffenna aba bavaamu olw'okuba tujja tutwala ku musaayi gwa bataata baffe bataata nabo ne batwala ku gwa bataata ne bataata ku gwa bataata gulira ddala ku gwa Adamu kitegeeza olimu omusaayi gwa Adamu ndimu omusaayi gwa Adamu bwe mba ndimu omusaayi gwa Adamu olimu omusaayi gwa Adamu ffenna tulina ekibi nga tetunneerabira mu mawanga gaffe nze ndi Muganda nze ndi Munyoro nze ndi Mukyoli ffenna tuva mu muntu omu Adamu therefore ffenna oba Bazungu oba Bakoleya oba Bayitale oba baddugavu ba wano ffenna tulimu omusaayi gwa Adamu era Abawarabu kati yogera Luswayiri kibava bagamba binadamu bin Adamu boogera binadamu omwana bamuyita binadamu mu mwana wa Adamu ffenna batuyita baana ba Adamu bin wamagoma n'Oluswayiri sibe kiri binadamu bin mwana Adamu wa Adamu oli mwana wa Adamu ndi mwana wa Adamu Trump mwana wa Adamu kubanga ffenna tuva mu Adamu kati olwokuba ffenna tuva mu Adamu ffenna tulina omusaayi ogw'ekibi ba ffenna soosi yaffe yeetya yemu Adamu mwe tujja omusaayi gwe tulina mwe tujja obulamu Bayibuli kyeva agamba nti bonna bayonoona ffenna twayonoona wadde tobba tolimba toyenda tokola ki naye ffenna twayonoona ffenna tulina ekibi olw'omusaayi era ffenna tukolifayinga ogenda mu geyeena ekyo ntegerekese bulungi kati Bayibuli ega nti Katonda bwe yatwagala okwagala okwa Katonda tekulinga kwa muntu okwagala okwammwe nakwo kuli special tekulinga kwa Katonda kwansobera abantu bakwagala nga bakulabyeko bale musumba nsanisa okulamusumba nonkwagala enamba y'essimu agirina alina nabbiri namba naye nga tasobola kuweerezayo naka message musumba oli otya naye lwakulabye oluvannyuma lw'emyaka 7 musumba enamba yosongirina mu ssimu naye mbadde musumba nkwagala bwe mukubagana amabega bwe bati kwagala ne kukomaawo kati okwa Katonda kugenda wala kuva mu bigambo ne mu kwekoza basemyekozo amiina kakati kuvaawo ne kwambuka ne kutuuka mu bikolwa Bayibuli ega nti Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa mu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okukola ki kubula naye abeere ng'afunye obulamu obutakola butya kati Katonda bwe yatwagala yalina okukola ekikolwa ekiraga okwagala ne yeeyambula n'ajja n'azaalibwa mu kiti ekyo ne tumulaba mwana azaalibwa naye ng'azaalibwa eri ye Katonda yakola eggulu n'ensi kati eno n'ayogerwako ng'omwana ng'ekimuleese aleese okwagala okujjudde okutali kwaki kwa bigambo Mukama waffe yeebaza kati kantuuke ku nsonga ekireeta Yesu ku nsi kuno y'ensonga yiino nti ffe okulokoka okuva mu kibi Adamu mwe yatukanyuga twali twetaaga ebintu ebikulu bimeka 3 1 twali twetaaga omwana gw'endiga kusobola obiwandiika sikusibye emikono sobola obiwandiika number 1 twali twetaaga omwana gw'endiga number 2 twali twetaaga kabona priest omunyamulwa ne number 3 twali twetaaga weema giteyeeka etali ya mu nsi muno etaazimbibwa na mikono gy'abantu naye yakolebwa Katonda kaakati bakitawe bambogo baffe ffenna tewaali yalina kino n'ekimu ku byo ku 3 nga tewali alina omwana gw'endiga tetwagulina Mukama waffe yeebaza tetwalina kabona ayinza kututwalirayo omusaayi oguvudde mu mwana gw'endiga ng'agutwalayo wa mu weema etaakolebwa na mikono gy'abantu mu ggulu so 3 byonna byali bitukuba ettale byali bitukanyuga eri era byali bituggyemu kati olwo nga tufuuse ba candidate bageyeena tujja kufa tumalirize nga batusudde mu geyeena naye olw'okwagala kwa Katonda okungi Katonda n'agamba nedda mbogo tajja genda mu geyeena bw'atyo
kanze mukolere entegeka yonna mbugagaane bugaani era ku nkomerero aleme kunneekwasa ate nange mugaa nti munnaye nakola buli kye nali nsobola akati it's up to you. Katonda kyava yeeyambulako omubiri guno najja mu mukazi eyali tayeebakangako na musajja Mariyamu. Amiina. Okujja mu Mariyamu kyali kigenderere. Yali anoonya omuwala ali mu kyalo eky'e Besirekemu kubanga obunabbi bwali bwalagadda nti eyo mu Besirekemu Yuda gyalizaalibwa. Ekyokubiri yanoonya omuwala amanyi Katonda atye Katonda nga n'okwekuuma yeekuumye. Bulijjo bwe mba nsomesa abavubuka mbaga nti kyamagezi nnyo okuuma omubiri gwo. Ekimu ku bintu ebikumalako ekitiibwa n'oswala kwe kuddira omubiri gwo n'ogujaajamya kobeere mulenzi kobeere muwala. Ate bwe kituuka ku muwala kigenda wala. Waliwo ebintu ebitagumiikirizika, waliwo n'ebigumiikirizikako naye nga byonna bibi. Omusajja anywanga omwenge n'agwa ku kkubo, omukazi n'atagunywa. Abantu nga bagudde babiri ku kkubo bagatamiivu, omukazi n'omukazi omusajja bw'ayenda n'omukazi n'ayenda. Omusajja balinga kye bayitako naye nga nakyo kibi kimutwala mu geyeena. Omukyala gundi akyayenda ebyo omusajja tebamwogerako bwe batyo. Akati waliwo ebintu Mukama waffe ebazibwe nga naye omukazi yali yeekuumye nga mbeerera. Abakowala abakyali wano nga muli mbeerera mwesuneko naye mwekuume nnyo. Kyakitiibwa nnyo mu maaso ga Katonda. Mu maaso g'abantu kiyinza obutaba eriyo n'ababajerega n'abayagwe naawe gundi oli fala n'otuuka kwegyo emyaka naye eri Katonda kya muwendo kya bbeeyi. Nali nkoze ku sitade mu Bayibuli era abamu baali bagiwuliddeko. Embeerera ya Bayibuli Katonda agisasula buwanana. Singa ogenda okola sitade mu Bayibuli n'olaba kye bayita embeerera naddala abakazi eri waggulu nnyo mu kifo kya kumwanju mu maaso ga Katonda. Era singa kyembadde nasomesa naaligenze nkulaga embeerera za Bayibuli nenkulaga gundi nenkulaga ne kye baali. So abakyali embeerera munyweze naye nga n'abamaliridde okwagala basuuza embeerera babali kumpi. Abasajja nga Amunoni yakwata mwannyina Tamali n'amukwata omulundi ogwo omuzungu kiyite round teyamuddira. Omuwala n'akaaba amaziga ng'ayagala waakiri bamuddemu. Omusajja n'agaana. Kati n'amwonoonera embeerera ne future ye n'emikisa gye n'erinnya lye. Kati eriyo abayaaya baagala okwonoona obwonoonyi sitaani nga yabatumye so mukyegendereza. Abaakiyitamu edda ekyo mumanyi kati mumanyi kyenjogedde nti eriyo abaagala okwonoona obwonoonyi bagende. Kati nkwegayidde totulikakaabira wano kyaggwa. Kati weesige Yesu ebipya bitandike. Mukama yeebazibwe nnyo. So Yesu ajja lwa nsonga mmeka? 3. Nti bye tutaalina yasalawo abituleetere. 1 yasalawo ajje ng'omwana gw'endiga gwe tutaalina. Kubanga ne bwe tudda mu reality nga omwana gw'endiga tetunnagukyusa nnyo mu by'omwoyo. Endiga obuliga gwe tolina ndiga. Ewange wali ogirabyeyo gibuuze Maama Sisa. Kati twalijjewo omwana gw'endiga gwe tutwalayo nti nga tuzze ne mu buntu obwa bulijjo omwana gw'endiga si mwangu kubanga newo teguliiyo. Amiina. Kati ebyo byonna Yesu yabitunuulira. Ekyokubiri n'alabanga tewali kabona anaayinza kuzannya paati eyo. Lwaki tewaali kabona asobola tugendera? It's because ffenna twayonoona. Olunyi lugamba nti kubanga bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kati tewali yali abiitinze level nti atuukiridde nnyo asobola otugendera atwegayirire. Si Ibulayimu, si Isaaka, si Yakobo, si Isaaya, si Ezeekeri. Yesu n'okuloopa n'aloopa aga nti n'abaamusooka bonna baali babbi era banyazi. Kati omunyazi ng'agendera ani? Omubbi ng'agendera ani? So tewali muntu yenna yali asobola tugendera. Paapa takisobola, ani takisobola, basheeke tebakisobola, babishopu abalonde be bagenda okutuuza ng'ennaku z'omwezi mmeka be babatuuza tebakisobola, bapaasita tetukisobola. Kati Yesu kyava ajja
mbalaga lwaki okujja kwa Yesu Kristo okuzaalibwa kwe okufa kwe n'okuzuukira kwe bya nsonga era kati njagala olekeraawo okubirabiramu omuceere n'engoye n'ennyama kati obirabe ku ludda olulala era owulire ng'obitwala obikozese kwegamba Yesu abeere ng'akugasa so kwogera bwogezi yazuukira si kunoonya wonookubira ebiduula kati nno tebiriiyo kubanga olweggulo mubadde mujja kubeera mu kyaki olweggulo mukkirire mbuzi zakutudde tugamba weewuunye abava mu kyaki kubanga yazuukira kati embuzi zakoze zitya zakutudde kuga ne weewuunye obwongo bw'abantu so kati nekino nagambye si kirungi nnyo naye era Katonda yeebazibwa olw'okuba kyabaddewo kati obwongo bw'abantu mulowoozeeko lwaki omusajja ono azaalibwa lwaki afa lwaki azuukira okuzaalibwa kwe okufa kwe n'okuzuukira kwe bingasa bitya nga mbogo Mukama waffe yeebazibwe kale ennyama kebeere nga yagaanye kubanga n'abagiridde enkyemmande tebajja kuyimirira awo tugambye maamu ono yalidde ennyama ono alabika twala eri gwe tewalidde nze kyekinsanyusa ku bintu ebintu ebimu binsanyusa nnyo biringa ngoye agula essaati emitwalo 10 n'agula essaati ey'emitwalo 5 n'agula ey'ebitaano bonna bwe bambala bambadde engoye kati ate tezibeerako kataano mwenna mwambadde engoye era oli asobola okwambala essaati ey'esiringi 5 n'asinga yambadde ey'emitwalo 5 bw'aba selekita mulungi agenda mu UK that is United kunkumula mu wino ate engoye z'owino zibeera unique mu Afirika bayinza okukanyugamu essaati emu efaanana bwetyo negenda ogwa mu wino n'ogironda naye luli ogyambala kasita ova muyonyo kasaati akuwa kajjawa saati wandina gyemujja singa nange njiraba naye nga senga ono amanya gye wagijja ate yaligivumye era kyenva nzizaamu bulijjo abawuliriza bange amaanyi tebangayo muntu yenna akujerega naawe ne weejerega nti oyambadde muvumba tewaliyo mu nsi yonna factory ekola mivumba factory zonna zifulumya engoye nga mpya emivumba kyeki omuvumba lwe lugoye luwabuze nga lupya n'olwambala mbumala olwambala n'oddamu n'olwoza kati olina omuvumba kitegeeza ne waluguze nga lupya nga lulu era luyambadde muvumba sikati nyambadde muvumba kubanga eno bukyanjigula wadde yali mu kaveera naye najambalamu ne baddamu ne bajooza ne bajooza n'ogwokubiri kati guno muvumba oguwedde emirimu kakati ebintu ebimu teweekomereranga onaye natidde n'ogendayo guno omuvumba ngutwaliwa ffenna twambadde muvumba Musayi Museveni mulabye n'essaati eyo mpozi nga naye alina nnyingi nnyo eno ekitogi ekiyimiridde enjeru yaŋŋamba yagigula mu nayiti kinja naga nti mwenaga nze ngula byawa nayiti naye ngigulabyemu ebbanga ddene kati mbuwangu naye ayambala muvumba ne Clinton ennaku zino mulaba mu ssaati yeemu n'ettaayi eryawo mumwikirivu n'ekkooti bwemba mpozi nga naye alina bingi nibwe kitaba kyalinga mbo amiina kati naye ayambala muki muvumba so bino byonna byokayanira saafunye lugoye ne weekomerera si ye point eyaleeta Yesu point bw'omala ogitegeera n'omufuna munda mu bulamu bwo oba omaze okubiitinga byonna so ddamu amaanyi oguma omwoyo naye tegeera lwaki omusajja ono yajja twali twetaaga number 1 kyogere nnyo omwana gw'endiga number 2 kabona number 3 twali twetaaga omwana gw'endiga kubanga keesi yaffe yali yeetaaga omusaayi Mukama waffe yeebazibwe embeera gye twalimu yali yeetaaga omuki omusaayi embeera ngenda gikulaga nkwata bayibuli ogende nange mu kitabo ky'amateeka amategeko ekyebiragiro ninga Deuteronomy amin sikyekyo mama ekyebiragiro amategeko ekyamateeka olwokubiri essuula ey'19 nze njogedde obubi essuula eya21 olunyiriri lwa 19 essuula eya21 essuula ya 19 olunyiriri lwa 21 kandi usome
agamba nti so n'eriiso lyo terisaasiranga obulamu bugattwenga obulamu wano gwe boogerako gwe musaayi, that is omusaayi gugattibwenga n'omusaayi. Kanziremu, so n'eriiso lyo terisaasiranga obulamu bugattwenga obulamu, eriiso ligattwenga eriiso, erinnyo ligattwenga erinnyo, omukono gugattwenga omukono, n'ekigere kigattwenga ekigere. Kati olunyiriri lulwo mu Bayibuli oli bw'alukusomera n'aluleka awo otambula n'ogenda muganze ebya Bayibuli byantama, kubanga bwe balusoma bw'otyo otegeddemu kiki. Naye lino lyali tteeka ddene nnyo, kiragiro ky'amaanyi Katonda kye yawa Musa ku lw'abaana ba Isirayiri. Kankivvuunule olw'ekisa ekinteekeddwako. Katonda agamba Musa eyali omukulembeze w'abaana ba Isirayiri nti omuntu bw'anaakolanga munne obubi, for example n'amukuba ejjinja, omuggo, ekikonde, n'akuba eriiso lye oba eriiso lye ne livaamu, kale ajja kuyitibwanga atuuzibwa mu lukuŋŋaana oba mu lukiiko lw'abakadde elders, ebibuga byabanga n'enkiiko ezibitwala ez'abakadde. Kaakati baleete ono gwe baakubye eriiso n'ono eyakubye batuule bawoze. Omusango bwe gunaamusinganga eyakubye munne eriiso nga yamukubye n'amuggyamu eriiso erya ddyo, for example, kati naye mujja mmukwatanga mumukube mu nkuba y'emu gye yakubyemu oli, era naye eriiso lye muliggyemu. Waggulu atandise n'akagambo akaga nti so n'eriiso lyo terisaasiranga. Mu ngeri endala tubanga na kisa, bw'aba yamuggyeemu liiso naye avaamu eriiso, bw'aba yamutemye omukono ogwa kkono naye mumutema omukono ogwa kkono, ate nga mugupima wa we yatemedde. Bw'aba yagutemedde wano nga kino kye kyavuddeko era ne mumutemeraawo, bw'aba yatemedde wano kyemuba mukola. Mukama yeebazibwe. Eryo lyali tteeka eryava eri Katonda yali wa Musa ku lw'abaana ba Isirayiri, nga limalawo oba nga lireeta obwenkanya. Omuntu akoze munne obubi naye bamukola obubi bw'akoze munne, kati omuntu ono abeere ng'asasulidde ddala mu koyinzi zennyini, yamuggyeemu liiso bamuggyeemu eriiso. Kati sayansi kye yali awo, mumbuuze nti olwo sayansi kyali awo. Sayansi eyali awo y'ono nti bwe wajjangamu munne eriiso, katugambe erya ddyo, naawe ne bakuggyamu eriiso erya ddyo, wabanga osasudde. Kati nga tokyalina musango kubanga osasudde, oli wamuggyeemu eriiso nawe bakuggyeemu ki? Kati watambulanga nga tewakyali akuvunaana because wasasudde. Kati akabenje kajjiranga wano mwana wange Teddy, kwe kubanga wajjeemu omuntu eriiso erya ddyo ne mugenda ne muwoza omusango ne gukusinga nga balina okuggyamu eriiso lyerimu erya ddyo, naye ne bakutuukako nga ggwe wazaalibwa lyafa oba baaliggyamu dda, wakola omusango gwe gumu emabega eyo ne balijjamu. Kati olwaleero nga tolirina, ekibuuzo bakolanga ki? Tewaalinga, ng'osigala n'ekibi kyo n'omusango gwo okutuusa lwofa n'ogenda mu geyeero, kuba tewalina kyakukola ki? Kyakusasula. Tutegeeragana abooluganda? Kaakati ekireeta Yesu kwe kusasula. Tulabye nnyo nti ne mu kyaki ngamba zino ezaffe eza Kristo ez'abalokole tukyakola ebintu bingi nga tukola kizibu ky'amaaso, tuli ku bikwate. Wagenda okuyingira mu kkanisa nga bayimba oluyimba omukyala yagusasula ekitiibwa, gwe n'onyumirwa luyimba nakuwanika mikono. Amiina. Omutango yagusasula ekitiibwa, n'omubuuza mutango kyanze naye luyimba nasaba luyimba naye binyumira oluyimba olwo era mbeera neekana enduyimba naye amakulu mutango kigwe yasasula. Mukama waffe yeebazibwe. Nkyawa okukola ebintu ebyo twabikolanga edda. Nabagamba nti nze nabeera mu Protestant mu kuzaalibwa kwange era nenkulirayo. Nzijukira ebintu bingi ebinnuma nga mbogo, kuba kati nakula ntegeera njawula bye twakolanga eyo mu Buprotestant. Lunyimba ze twayimbanga leero bwenzirowooza zinnumya omutwe. Twayimbanga oluyimba nga lugamba neefunda besanyu lingi nnyo
kubanga ndokose n'olumala oluyimba ne baga nti olokose sisirwale noga nti tubadde ku kikyo abazimbako mwaziyimba naye nga tuli ku kikwata ekiwedde emirimu kati ebikwata ebyo byanyiiza nnyo nga ndokose naye nga nti era nnumwa nnyo baganda bange abaprotestant olw'ebikwata ebyo bye balina bwe bayimba ne beewombeeka wulira n'amaloboozi bakola amaloboozi malungi nnyo ndowooza be baddira aba Seventh Day bamuwonga abo bayimbanga bannabudisikanti ono n'ayimba kanaakatono ono n'akayise kubanga ndokose n'omusanga ewannamwange olw'eggulo ng'ayenda ng'ate alina omukazi yagambye nti nsanyuse kubanga nkoze ntya ndokose zino twaziyite wali mu nsi muno omulongo okusoma omugulu talibaayo obyo yanaazibwa n'omusaayi naye ng'olutegeeramu nti kuyimba buyimbi kunyumisa mikono na kunyumirwa yunifoomu nakuba nti mwayaniriza omulabirizi ne mulya n'ente ne biggwa ne mukomaawo kakati twagala okuva ku bikwate tumanye amazima g'ensonga omutango yagusasula gulwa bw'oyogerako kakati kyekino kyetuliko okujjukira okuzuukira kwa mukama waffe Yesu tekiteekwa kubeera bubeezi mukolo oteekwa okumanya amaanyi nekyekitegeeza okufa kwe n'okuzuukira kwe eri obulamu bwo bulyoke bufuna okukola ki okukyusibwa mukama waffe yeebazibwe amiina temujjukira kye nayogera nga lumu January nayimirira okugaba ebirabo engaba ebirabo byali 3 naye ekirabo ekimu n'ekyogererako nengamba ekyampeesa omuntu eyo ekirabo nalowooza ebigambo najjukira ebigambo bye baamwogerako naye mbijjukira ddi mbijjukira ng'abantu banjogeddeko ebigambo ebitali bituufu nabeera ewange ne binnuma nempulira nga nkyaye obulamu nempulira nga nkyaye abantu n'ebirala naye bwenkyuka bwe nti omuntu eyasooka okunzijirira Yesu nenga nti bambi Yesu ono yalumwa nnyo ne bamwogerera bino byonna nga musajja tutalina musango nempulira amaziga nga gampitamu kati mangu nnyo yadda ku mutima gwange yali mukyala Kakooza njukira ebigambo ebyayogerwawo byonna nenga nti omukazi ono yayita mu muliro gwenkana ki kakati nga nange gunjokezaako nguwulidde muliro nno gwanje kukyagwe tosaaga maama Sisi nayangira nengange omuki kyandwaza mu mutima buli ogwali mungi gwe tosaaga njira nendubuuzamu nenga naye ndubuuza omuliro guno gulina kye gwakola ku mutima gwange kyenvudde mpita mu kiseera kino ero nga mungi ntuleeka mukama waffe yeebazibwe ne bayo omuliro guno ogwasemberayo ddala toli wantu ogenze kuweereza ate ne bakuma omuliro eno emabega omuntu yali kulinze n'abeerawo n'agukuma ng'olaba osanga walizikizaako naye tolabanga kwamuliro nga toliiwo gukwokya tolina bwewerwanako akati bwe nalowooza ennyo ne ŋŋamba omukazi ono kamuwe ekirabo mwebaze n'okumuzzaamu amaanyi so ekintu kyonna bw'oba tokitegedde tomanya bukulu bwakyo n'amaanyi gaakyo kati bwe tutamanya lwaki Yesu yajja n'azaalibwa kiki ekimuleeta bino byonna n'ennyama gy'ogenda okulya tegenda kubala mukulu kuba era ennyama ye ya bulijjo gy'olya bulijjo ate nze obwongo bwange nalowooza bulala era nakikolako wano edda mu kkanisa wano ne lwakuba maama muli bazibu edda ennyo nali nsomesezza ekkanisa kufa n'okuzuukira kwa Yesu nga bagamba tusiibenga ne tukirakolako emyaka egyo waliwo wabisiibako ebyo n'abantu nsumba olunaku lw'amatanyi bweru naye nga nafuba okunyonya naye nga nibana omusajja ono teyafa tulye twali badde tukakkanako wansi ne tulowooza obuzito bw'omusaala wa ne bwe bamukomerera tuweeyo obudde tumugani taata nsonyiwa nze nakukubya abantu bakomplaininga ennyo era Katonda atusasire oba abakulembeze tuligenda mu ggulu naye abantu bwe bagira ennyo bandi okyuka era kyenva nsaasira Musa nnuma nnyo obutatuuka naye abantu bamuzitoowerera nnyo buli lw'oyagala abantu balaga kino ba abantu banna bwe bawuguka ogenda okukakkananga bakuzitooweredde ate ak'obuntu kajja n'ogamba maama n'alaba baweddewo bonna
ogenda okukakana ng'okoze kye bakola batya kye baagala. Naye nze ndowooza nno olunaku walibaddewo okusiiba n'omuntu okugwako wansi n'agala no wakiri 12 hours n'agala Mukama nedda n'owaayo obulamu bw'okulwange n'oleka. Naye ndowooza tetukitegeera nakitegeera. Abantu balinda abantu mu nnaku enkulu lwe basinga okwonoona. Wali okigenderedde? Bw'oteekanga amatu ku ttaka on the ground n'owuliriza ebifa mu kyalo. Ku Ssekukkulu olaba Mukagundi n'akalenzi. Bw'aba mukwano gwengwe Mukagundi netwala eri lwabadde lunaku lukulu nze lundekewo. Kakati Yesu yazaalibwa akole Christmas abantu bendeko. Era abantu abenda ku Christmas ne Pasika bangi. Abantu abafuna endwadde eziva mu bwenzi bangi nnyo. Tugi omubuuza naisitandi eno twali tugenzeeyo mu kinyumu. Nze nange nengati banaisitendikewo nakancakaleko okumunakyenabyo obulwadde buno ng'amaziga gamuyitamu. Naye ng'olunaku lwali kujjukira kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. Ng'ate lwojjukidde okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu ate gwe lwofunye ebizibu ebifaanana nga bino Mukama waffe yeebase. Ab'amaduuka ku nnaku zino enkulu lwe basinga okubba abantu. Omuceere gwe yagula 2,000 olwagwongezaamu n'agutunda kaka. N'omugaa nti ebbeeyi ekisebo zino nnaku nkulu. Ennaku nkulu omusajja yafa mutuseera ebintu. Omukama yeebazibwe. Bameka abali nange. So bwe tumala tuzzeeyo ku lunyiri lwaffe so n'eriiso lyo terikolanga litya. Eriiso ligattibwa eriki? Omukono gugattibwa mu ki? Nga kitegeeza nti bw'otemako omuntu omukono bakutemako omukono. Naye bajja okutemako omukono ng'ogwe bagutemako dde bafuna accident ya mmotoka ne baguggyako tolina kyakusasula. Kitegeeza ojja kufa n'ekibi kyo ogende mu Geyeena. Kati katukomewo. Ffe tulina ekibi ye kiri ludda wa? Mu musaayi. Kaakati bwe tuba tulina ekibi mu musaayi tulina ekyo okusasula. Tugende mpola mpola. Etteeka ligambye omusaayi gusasulizwa eki? Gusasulibwa na musaayi. Ekibuuzo tulina omusaayi ogw'okusasulayo? Tetugulina lwaki? Kubanga omusaayi gwe tulina gwennyini mufu okuviira ddala kwani? Kitegeeza mbogo ndi helpless sirina kyakusasulayo. Babiri oli helpless tolina kyakusasulayo. Amiina. Nabatanzi oli helpless tolina kyakukola ki? Kyakusasula. So tewaali olunyiri kye luva lwogera obulungi ennyo luli mu Makka essula ya 8:37. Kandi basomere ndyoke ngatte bulungi tumalirize. Makka essula ey'omunaana olunyiri lwa 37. Makka Enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Yokaana, Makko, John Mark. Olunyiri lwa 37 lugamba bwe luti nti kubanga omuntu kyensoma kyekyo 37 kubanga omuntu yandiwaddeyo ki okununula obulamu bwe. Yesu abuuza nakakati gwe maama Siise mukyala Bukenya, maama Yiga waliwaddeyo ki okununula obulamu bwo? Mukyala Ssennyonde lwaki onaabuuza bw'ati? Kubanga amanye etteeka. Etteeka ligamba omusaayi gusasulwa na muki? Eriiso lisasulwa naki? Mukyala Ssennyonde olina omusaayi, naye omusaayi gw'olina gwafa kubanga ogujja ku jjajjaawo Adamu. Ogenda ogufuna okuva eyo yonna okujja nga mufu. Therefore tolina kyakusasula. Mama Siise tolina kyakusasula. Ofaanana n'omusajja bwe baatemako omukono ng'ate alina kusasula muki? Mukono. Tolina kyakusasula. Kati Yesu kyava abuuza omuntu yaliwaddeyo ki? Babiri waliwaddeyo ki okununula obulamu bwo? Answer is tewali. Kati Katonda bw'alaba ng'ate omuntu amwagala akamooliini kaakaagala. Ali kamooliini sike katono nga ki? Ate kakazi katu kagende mu muliro. N'agamba nedda. Kakati n'aganze kaŋŋende n'ekyo kye batalina. Anti etteeka libaagaza musaayi. Mukama waffe yeebazibwe kaŋŋendera omusaayi. Kaakati n'ayambala omubiri kye kimuggisaamu guli ogw'obwa Katonda
ajje mu mubiri guno era azaalibwe omuntu abeere muntu kati ajje n'omusaayi ogw'abantu ogulinga ogugwo ogwange naye nga gwogugwe taguvudde mu musajja kuba tazaalibwa mu ki kitegeeza tafunye musaayi kuva ku musajja ekyo kitegeeza nti ajja n'omusaayi nga mutukuvu. Amiina. Kati bw'azaalibwa ne tuba nga tufunye ekiyitibwa omwana gw'endiga. Mukama waffe yeebazibwe. Awo nno wabaawo engalo ez'amaanyi sigamba nti mukube naye omuntu bw'akitegeera obulungi awo wabaawo engalo n'aga ndi okay tufunye omwana gw'endiga tujjawo eŋŋoma ne tuzina amazina naye omwana gw'endiga ku siteegi eyo era tegutuyamba. Mbuuza lwaki? Omwana gw'endiga bwonna bw'osoma bayibuli mu ndagaano enkadde gwayambanga omwonoonyi nga bamaze gusala ne bagujjamu omuki kubanga omusaayi yebanga isu bagujjangamu omusaayi ne bagutwala awatukuvu n'awatukuvu w'awatukuvu ennyama ne bagyokera ku kyoto wabweru kakati eyo neeba ssaddaaka eweerebbwayo olw'omwonoonyi ono. So Yesu ng'akyatambula bw'ati mwana gwandiga ogutambula gubuulira enjiri gwogera tegutugasa era Yesu teyatuyamba era teyatugasa ng'akyali mulamu. Yali alina kumala kufa alyoka afuuka ow'omugaso gye tuli kubanga bw'afa tufuna omusaayi oguvudde mu ki mu mwana gw'endiga bw'atafa bameka bakitegedde nange. So yalina okufa. Ennyo nateganyizibwa nnyo n'ekigambo Good Friday amussa omuntu mulamba talina namusanga ate mwene mugiyita guudu naye kaakati bw'okizza ku ludda luno olwaffe eno ebeera guudu ffeffe omwana gw'endiga bagusse guvuddemu omuki omusaayi. So ku sayidi yaffe it is good tufunye omwana gw'endiga ate tufunye omusaayi oguvudde mu mwana gwaki gw'endiga. Mukama yeebazibwe. Jjukira nti ffe ekitugaana okwefiirira ku lwaffe buli omu yeesasula olw'omusaayi gwe tetwalina musaayi mutukuvu kati nga tewali anaabiitinga teeka liri musaayi gw'omusaayi baagala omusaayi mutukuvu kubanga Adamu yayonoona omusaayi ogwali omutukuvu ogwamuteekebwamu kati ne tuba n'omusaayi omukyamu kati kuffe nga tewali anaasasula. Yesu kyavudde abuuza nti abange omuntu yaliwaddeyo ki okunona obulamu bwe? Omusaayi togulina kubanga bw'olina mufu feeza tesasulira musaayi ne bw'oba olinazenkanawo so mu buli ngeri tetwalina kyakusasula. So yeebazibwe Katonda eyatuwa Kristo Yesu najja n'omuki n'omusaayi. Kaakati nga tannafa ku musaalaba tetulina ssanyu kubanga okusasulwa kwaffe tekunnaba kukola ki amala kufa. Era senga Yesu yafanga motoka ye yamutomera yafiira mu nnyanja baamukuba masasi teyalibadde kinunulo kyaffe. Yesu yalina okutuuka ku ddaala wanga tayonoonye n'omulundi n'ogwo era Yesu yatuuka kufa nga tayonoonye omusaayi gwe ne gusigala nga muki nga mutukuvu ogusobola okusasulira ogwaffe ogulina ekibi. Amiina. Okufa Yesu tebaamukaka kufa tebangayo omuntu yenna akulimba. Yesu tebaamukaka kutufiirira yeewaayo yekka. Mbuuza kyali kiti ekyo? Bajja okumukwata namanya nti bazze mmukwata yali na foreknowledge naga nti bajja kujja bankwata era n'akinnyonnyola naye n'abalaba nga bazze yalidduse yalina obusobozi obudduka yabulina kubanga bayibuli egamba nti bwe batuuka awo n'ababuuza munoonyaani ne bamugamba nti tunoonya Yesu Omunnazaaleesi n'abahiyaya. Bayibuli egamba bonna ne bagwa wansi kati awo yalikoze atya n'abaleka ne bavuyanga abatamidde okutuusa ne baddamu ne bayinga ayimiridde bwati n'abaganda n'ababuuziza munoonyaani ne bamugamba naffe twagambye noonya Yesu Omunnazaaleesi tewawulidde n'abaganda n'abagambye yenze n'abagamba fayini bwe muba munoonya Yesu Omunnazaaleesi ate nga yenze banaabalamu baleke bagende n'ateekayo emikono ne bakwata kitegeeza obulamu yabuwaayo kagenderere olwakyeyune tebaamukaka. Kati omwana gw'endiga bunfuukira ssaddaaka bwe bamukwata bamutwala bamukomerera nga talina kibi kyonna. That is to say ng'omusaayi gwe bwe bulamu bwe tebuliimu kibi
kitegeeza ye saddaaka emu ennamba eyatuukirira etaaliko bulema etaalina kibi eyaweebwayo olw'omusaayi gwa mbogo ogwalimu ekibi. Mu ngeri eyo n'atwala ekibi kyange nze n'akola atya n'amponya. Isaaya awandiika bulungi. Isaaya n'ekigambo kyawandiika kye neetaaga okusomesa ensi yonna ekitegeere bulungi kubanga mukikozesa nnyo naye mu bukyamu wadde era mukikozesa Katonda n'abaleka nekikolerayo. Abasabira abalwadde bonna nammwe musaala zammwe zonna musabe ekigambo ekyo. Mukama emiggojo gye gituwonye, Mukama omusujja guno gugende, Mukama emiggojo gye. Yes, okisaba naye okisaba mu bukyamu. Emiggo gya Yesu tegiwonya bulwadde bwo. Mwagala amazima kuba gyokoma okumanya amazima gyokoma ow'eddembe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ennaku zino gundi ono anaaliwo kagezi Mukama emiggojo gye gituwonya, Mukama emiggojo. Emiggo gya Mukama waffe gye gituwonya naye gye giruwa era gituwonya ki? Bwe baamukwata baamukuba emiggo ne bayuza omugongo gwonna naye bamukuba lwandwadde zaffe oba kubanga singa emiggojo gye gimutuwonya mu eri eyo tetwalirwalidde ddala. Bino mbogo byabaddeko nti alwadde tetwalirwalidde ddala kuba yakubibwa dde emiggo ne kifu. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ekigambo ekiri awo kye kino nti emiggo gye baali nkubye olw'okusobya kwaffe. Ojja kuddayo okole bulungi sitade mu Isaaya essula eyo eya 53. Okusobya kwange kwali kuteeka okkubwa emiggo. Naye omusajja ono bw'ajja n'agamba nedda mbogo mu mulukaabi nze mukubenzi okukubibwa okwalimbaddeko olw'okusobya kwe nasobya ne bakukubaani. So emiggo gye ne gimponya njagala okitwale bwoti. Emiggo gye gyakuwonya kibonerezo kyewaali badde ofuna olw'ebibi. Ddira biri ebyadamu ebyo biteeke ku bbali naye naawe byewakola ng'omuntu byosookola byonna byali bigwana okukubwa emiki. Wali oteeka okubonerezebwa osuulibwe mu geyeena. Naye ono bw'ateekawo amabuga ataakola kibi ne bamukuba ku lwange olwo nze ansasulidde omuki. Oluyimba lujja omutanga owagusasula tweyongereyo kitiibwa. Kati ekyo ky'oba oyimba nti baali badde bakuba ggwe naye omusajja yayimirira mu kwagala okw'ekitalo mu bulumi obungi ne bamukuba gw'okola otya. Era kyava alumwa ennyo leero ne bamalayika ne balumwa ng'ate balaba oddamu weevuluga weejolonga weekola bino. Ennaku zino Museveni alina ekigambo kyayogera weefuula embizzi. Amiina. Bamalayika ne bagamba nti singa ategedde omulimu omusajja ono bwe yamukolera. Naye nnyini aga nti singa ono ategeera kye namukolera teyalize mbino kubanga akulaba nga mukuddamu ojja kuwa emiggo, ojja kusasulira ekibi ekyo wadde ono yali yakukola atya? Yakusasulira. Wali otambuliddeko mu baasi oba mu takisi mukwano gwo ng'ali mu maaso erimu abadde olinnya n'akulaba n'akuwa kajjambo naye ng'agenda kuviira mu kireka. Kati aba avaamu bw'atyo n'akola atya? Mukama waffe yeebazibwe. N'asasula naye n'otumanya nti akoze atya? Asasule. N'avaamu era n'akuwa kajjambo. Kati ogenda okutuuka eno naawe n'osasula. Ate yalisasudde 1,500 n'owaayo 2 ne bakatakuddiza ka balansi awo. Kakati ka balansi bwe kakuluma munaye jjo nakulaba mu baasi naye nenkulengera naye nkukubira kajjambo. Ate n'omusajja yaninyiza kondakita namuwa sente zaali n'ataapa na balansi nkati wamuwa sente sente nali nkusasulidde. Omusajja mubbi owulira nga olumwa nnyo naye n'oli eyasasula kimukola kitya? Kunyaga obubakale singa nakamuwa mu ngalo. Oba okitegedde? Kati Yesu alina bw'alumwa yakusasulira naye ng'ogaanye okuva mu kibi. Gw'omuceere olidde mungi nnyo n'olemwa n'okulemwa, ennyama wagiguze endala wagyewoze n'ojja olwo n'okusasula amabanja wagikuse naye nga tewategeera ng'era emiggo bajja gikuba kimuluma. So tuteekwa okutegeera lwaki omusajja ono azaalibwa. Bw'azaalibwa tufuna omwana gw'endiga.
bwafa omwana gw'endiga gusalibwa ye ssaddaaka yaffe. Kaakati sayansi omulala ali awo kwe kuzuukira kwe lunaku lwe tuliko. Yesu Kristo bwafa yeebalira tumuwadde olugalo, naye era akabenje kakyaliwo bw'atazuukira omulimu gwonna gwakoze poteyo. Kubajjukira twetaaga ebintu bimeka okulokuba? Twetaaga ki? Omwana gw'endiga. Ekyokubiri twetaaga kabona priest anaatutwalirayo omusaayi luddawa, then twetaaga ne weema ey'omuggulu. Kati bino ebibiri tetubirina, omwana gw'endiga tugufunye. Kati bwe gufa, that is Yesu bwafa n'atazuukira, bino ebibiri bitusubye era tetulina bulokozi. Kati obulokozi bwaffe okubeerawo ng'omwana gw'endiga eyafa n'aziikibwa kirangiriddwa nti akoze atya? Kati bwazuukira then tufunye kabona. Awo obugalo tukuba kuba tufunye anaatutwalirayo omusaayi ogwava mwana gw'endiga gwa Katonda ogwatuweebwa obuyitibwa Yesu, anaagutwala mu weema ey'omu ggulu. Era bassebo ne bannyabo muve ku biri bye mwali mwayiga mu madiini, eddiini enna ebyayo byeyigiriza ne byeraga abantu wadde naye efaanana ng'esoma Bayibuli. Mu ddiini baakulaga nti Yesu bwe yafa yazuukira, era oluvannyuma lw'ennaku 40 yalinnya mu ggulu. Si bwe kiri? Kaakati nze mbasomesa Bayibuli. Yesu yafa n'azuukira. That very day, early in the morning, ng'azuukidde nga tewannayita na ssaawa biki biki, Yesu yalinnya mu ggulu. Ku lunaku Yesu kwe yazuukirirako mu matulutulu ku makya yalinnya mu ggulu. Ono muntu omu yekka yalaba Yesu ng'azuukidde nga tannalinnya mu ggulu. Yali Mariya Magudaleena. Mu Yokaana essula ya 20 olunyiri olw'17 n'amugamba tonkwatako, n'amugamba kuba sinnaba kulinnya mu, naye kaakati nninnya mu ggulu. Eyo ebeera present tense. Kati genda ogambe baganda bange nti nninnya. Amina. Ascending. N'alinnya. Olw'eggulo lw'olunaku olwo n'akomawo ku nsi, n'asinkana abasajja babiri abaali bagenda Emao, then n'agenda ne yeeyoleka eri abasajja bali abalala baali bakuŋŋaanya olw'eggulo. Kitegeeza ku makya bw'agenda akolawo olugendo lwenjagala okubabuulira. Olugendo olwo luyitibwa olugendo olw'obwakabona olw'endagaano empya. Kubanga kabona yenna bwe yamalanga okuwaayo ssaddaaka ng'asaza ensolo, yalinanga okutwalayo omusaayi awatukuvu w'awatukuvu. Kati Yesu yazanye byonna kuba yeye byonna. Yesu gwe mwana gw'endiga bwattibwa. Omwana gw'endiga guttibwa, andi omwana gw'endiga guttibwa once and for all, teguddayo kuba mulamu. Kati bwazuukira takyali mwana gwaki? Bwazuukira tufunye kabona agenda okutwalayo omusaayi guli ogwavudde mu mwana gwaki? Kitegeeza Yesu bwafa ku musaalaba naye n'atazuukira, poteya n'omusaayi gujja kuvundira awo. Bwafa ku musaalaba ne bamuziika n'azuukira, kabona avuddeyo, tufunye kabona. Kye kimugambisa omukazi ono mu Yokaana 2 nagatonkwatako otankwata abwenki tinkatembire sinnaba kulinnya mu ggulu. Naye kati genda obagambe nti nninnya. Lwaki tayagala amukwateko? Si malala, si kwepanka, naye amaze okwerongoosa n'okwetukuzanga kabona. Ali mu lugendo lw'okutwalayo muki? Alugenda tamanyi oba akomawo oba tadda. Kubanga olugendo lwa bwakabona lwalinga luzibu nnyo, ogenderera okufa n'okuwona. Bw'wagendanga ng'oli mu mamaavu ng'ofiirayo eri wawatukuvu. Kati naye agenda tamanyi oba dda. Bw'atuuka bulungi eri mu weema etaakolebwa na mikono gy'abantu, kitaawe n'amutunuulira n'amugamba fine, n'amukebera nga ye nga kabona talina mutawaana. N'amugamba leeta omusaayi tulabe ogwavudde mu ssaddaaka gye waddeyo. Agenda ogutunuulira nga nagwo malidaadi nnyo. Kitaawe n'ayimuka ku ntebe ye n'amugamba nti okuva n'olwaleero tuula ntebe yange kuwadde okufuga. Mbitegeera ntya? Olw'eggulo bw'akoma waayogera Matayo 28 agandi mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kati mugende mufuula abantu abayigirizwa bange. That is why mbogo ndi wano okubafuula abayigirizwa ba Yesu, kubanga waliwo eyakikola n'akikola atya? N'akituukiriza. So bwe tujjukira okufa kwe, ebintu bisatu: okuzaalibwa kwe, okufa kwe n'okuzuukira kwe, tutegeere nti yabikola ku lwange. Tabikola ng'ennyama.
ennyama bwebaawo tusooke girye naye era ennyama bulijjo ogirya olugoye olupya bwe lubaawo lwambale naye era bulijjo engoye ozambala n'oluba oyambadde olupya lwa Easter era enkya lujja kufuuka lutali lwa Easter naye ekikulu otegedde amakulu g'omusajja ono Yesu okuzaalibwa okufa kwe n'okuzuukira kwe tubagambye nti abantu tufuna amasanyu mangi kubanga Arsenal yakoze etya nemulekaana mwawe gwe buli olabye tubakubye eggoolo naye bw'ogenda okitunula gye kiggwera ng'ofunyeemu kaki era bw'oba tolina mmere osigala tolina mmere naye nga Arsenal yawangudde amiina omwana akubye munne ebikondi ono Sadiiki aleese ne golodi agireese gwe n'ofunamu ki era bw'oba tolina mmere era ojja kusigala nga tolina mmere ekuyiteko awo mukama waffe yeebazibwe naye kino tekiteekwa kuyitako kino oteekwa kinyweza olw'obulamu bwo n'olw'obulokozi bwo okufuna obulamu obutaggwawo n'okubeera ne Katonda emirembe naki n'emirembe so tuleme kusanyukira nnyama nakuyombola okuba tetwafunye ennyama nze Katonda simutegeera nze no Easter sigitegeera ono obulwa n'akasente si ye point naye otegeera obukulu era abange Yesu teyazuukidde leero muve ku mboozi tujjukira kino tujjukira bujjukizi yazuukira dda olwala ne bw'otokyogera nti azuukidde yazuukira dda omanyi waliwo ebintu mu nsi ebyakolebwa nga toli bikyusa senga kitange abaddewo n'agaa nti sinze nkuzaala ekyo tekyali nnumi nazaalibwa obwedde oba ani anzaala oba nzaala kati wendi 60+ years oba tonzaala waliwo yakola atya nga wendi obulamu bwange mbutambuza eyanzaala n'atanzaala tandeetera mmere waka waliwo ebintu ndaba n'abantu nange bangobye mu kikasowa nze mbaddewo ebbanga ddene okujjako nze okuyamba ab'ekika kyange siifuulirangayo nti ab'ekika baatuula obanga bangobye ssente mu primary ne bazireeta ennaku zino twafiirwa mwama abamu mwaliyo mwebale kujja kunziikirako kati neebaayo ogusajja gwali gunene awo gutudde ngenda mbuuza ku bantu nensangawo bataata babiri aga nti olyose nojja mutabani ono omumanyi kanze simumanyi nvuuka nomanyi omanyi mugamba taata sikumanyi kali mulabye muli baana kinenenene etibanega nti ono ye mukulu w'ekika kyaffe kanze nagamba mwana gwe notomanya mukulu wa kika kye muga nti taata nakyogera mpola n'amagezi mangi omanyi nababuulirako nti Katonda yanteekamu amagezi togamanyi obungi ate tosobola gammalako nakutamana taata munanjeriwa ate sikumanyi naye nange nkwewuunya kuba kati nze gondaba enda myaka 60 mukulu w'ekika n'otonambulako n'otomanya nawamuntu gyali gwakulira ekika kyaffe nenkamuyisaamu mpola naye taata omunantunuulira nastawaasi yammanyiimanyiimu naga nti amusisinkanye kati obeera waako ndi musumba ebyo byamwene bayibuli konze tookoleke kati biri birala nebino birala naye taata akulira ekika n'otolambula bantu ebyo tuli nenkusanga busanzi wanolaba mbadde akati nemmunyiga nnyo kali akakene kakola katya oteeka okubanga nti ayagala mmufukamire kuba mukulu wa kika towa ne bwe namulaba awo era teyakwatako mu mpale nagandi amuziku nze nali mpiseemu nembagiramu awo bonna awono omuvubuka kati ajjala kujja n'abaana tubawandiike mu kitabo ekyani babawandiika mu kitabo kugamba mukama waffe yebazi tuli ffenna tutegeere amakulu g'okuzaalibwa okufa n'okuzuukira kwani kati tebikwatagana na nnyama tebikwatagana na soda bw'otonywedde tebikwatagana na lugoye lw'otoyambadde tebitakwatagana na ndongo gy'otogedde korona yatukoze bubi isa netuyitako tegeera amaanyi n'amakulu g'okuzaalibwa okufa n'okuzuukira kwa mukama waffe byonna bikolebwa ku lwa muntu atya ekibuuzo ekigendererwa kya Katonda okuleeta Kristo azaalibwe afe azuukire okirina mukati omukono olina kiki ekigasa gwe ng'omuntu omu wafuna obulokozi obwamuleeta
kubanga bwonokyakala otya ne bwetukale twabadde tulina okugenda okulambula ebisolo eyo mu national park baali bansuubiza era korona yatukoze bubi naye ekibuuzo kyo kyennyini ekyamuleeta azaalibwa afe azuukire okirina akati olunaku lwaleero olubeere lwakweteekateeka otuuleko awaka olowooze omusajja ono yazaalibwa lwaki yafa lwaki yazuukira lwaki lwa bibi byange naye kino ate ekikyalemeddewo kati oyogere naye mu mukwano mugaye nti weebale kujja naye kino kikyaganye mpa amaanyi n'obusobozi okuva n'olunaku lwaleero kino kikole ntya kiwangule so okufa n'okuzuukira kwa kristo okuyamba ggwe mukama waffe yeebazibwe nti bw'azaalibwa tufunye omwana gw'endiga twali twetaaga musaayi olw'okusasulira omuki kubanga omusaayi gwe gusasula omuki ebirala byonna bino okukomola bannaffe bakomola bano abatema empale ne batema empale abateeka obuntu mukyenyi wano butasigida abambala nekereseezi z'abakazi nga kuliko omusaalaba ne balowooza nti ebyo byonna si ye pointi wakkiriza ekyaleeta kristo kuba ekyamuleeta akujje mu kibi oddeyo mu kitabo kya katonda ekyobulamu bw'oliva wano obeere ne katonda emirembe naki wamukkiriza era otambulanga bw'oyagala atambule kati emiggo egyamukubwa muli awuliranga musanyufu bwakulaba wali oweredde ku baana mukolera abaana mulimu nki ofiirwa ssente zo naye amazima ga katonda omulamu omuzadde yenna owannamaddala taweerera mwana amusasule oweerera omwana abeere bulungi kakati mwana gwe gwe baweerera owulira nti owummuza kitaawo nennyoko nga teyeevuma lugoye lwero yatunda asasule fiizi nga bwakulaba bwati muli asanyuka naawe ekikumbuuzisizza bw'olaba omwana wo osanyuka n'ogaa nti olugoye lwange wadde nalutunda naye terwanfa bwereere oli musanyufu ng'omulaba yes mwana wange yasoma byakola bya kigezi muntu mulamu n'ebirala kati awe wali obulumi nti singa maama akwata akagoye ke n'akatunda n'okukatunda ssente z'atakagula akuweerere kakati yagenda mu ssomero nodda P7 ebibuuzo bigenda okuddanga n'olubuto olulina maama agenda kutunula atya maama agenda kuba na maziga ki kubanga ajjukira olugoye lwero yafiirwa ng'ate naawe akuweereddwa saagala okaabye mukama waffe maziga mukama waffe yeebazibwe njagala ogamusangule ggwe otya ng'okola ebyamukubya kati nga bw'atunuulira okukubibwako obulumi obwali mujjidde n'alaba by'okola ng'asanyuka n'awulira ng'emiggo gimunaazibbwako n'agandiyeho olunyi lwa bayibuli luga nti aliraba ku bitono ebiriva mu kulumwa kwe biri mumala naye nga bw'atunda bw'ati alaba kyeyune y'omu ku abo abamuwummuzza naga nti annyiza ebiwundu omwana oyo annyiza ebiwundu n'atajjukira bulumi bwa miggo naye n'asanyuka olw'ebyo by'okola ebiva mu kkubibwa kwe yakola atya kwe yakubibwa katonda tasanyuka nnyo kubanga waguze kiro nnyingi ez'omuceere n'ez'ennyama n'ebirala bwe bityo olw'okuba wazinyama zina mangi nnyo mu mbuzi yakutudde olw'okuba abadde ojjukira amazuukira gwe nedda naye asanyuka nnyo bw'alaba kiyaluubirira kwe kujja mu kibi nga wakivaamu otambulanga bwakola atya owummuza omutima gwe omusanyusa ayongera okukwagala ate agenda kukukolera n'ebirala biki bingi kama abeere namu